Kwerinda Bukedde kunywezebwa okwetoolola kkooti y'obutalango okuziyiza abawagizi b'omubaka w'e Nakaseke South Pole Ssemakula Luttamaguzi okuleeta obujagalo. Omubaka Luttamaguzi aleeteddwa wakati mu bukuumi obw'amaanyi n'abawagizi 23 okusomerwa emisango gyabwe oluvannyuma lw'okukwatibwa olunaku olw'eggulo e Ssemuto. Omulamuzi w'eddaala erisooka mu kkooti y'obutalango Mmere Nankya y'abasomedde emisango esatu omuli okukola ekikolo ekiyinza okusaasaanya obulwadde bwa COVID-19, okukuba olukungaana olumenya amateeka ne bataataganya eddembe ly'abantu n'obutafuna lukusa ne bataataganya abantu abakozesa oluguudo luno. Mwakoze olukungaana nga mulina ekigendererwa ekikutaataganya eddembe ly'abantu abalala. Omuwabi wa government Angelo Waswa ategeeza kkooti nti abawawabira omusango baguzza olunaku lw'eggulo mu kabuga k'e Ssemuto ku luguudo oluva Matugga okudda e Ssemuto. Emisango gyonsatule bonna bagyegaanye era munnamateeka waabwe Richard Lumu n'asaba beeyimirirwe basobole n'okwetangira COVID-19 nga bali mu kkomera era bonna ne beeyimirirwa. Ababadde mu kkooti bawuniikiridde ofiisa wa poliisi okuva ekiwoko bawonisa omukono n'awakanya okweyimirirwa kw'abantu bano ng'agamba nti baaviiriddeko omuserikale waabwe okufa okwonoona mmotoka ya poliisi so nga n'embeera ekyali ya bunkenke e Ssemuto. Omubaka n'abawagizi 23 oluvannyuma basindikiddwa ku alimanda mu kkomera wa Kyato okutuusa nga 3 omwezi ogujja okusobola okuddamu okuwulira emisango gyabwe nga bwe yeetegereza ebigambibwa. Munnamateeka Lumu awakanyizza eky'omusirikale okumala gawanika omukono mu kkooti ate nga n'ebyayogerako tabiinaako obujulizi era n'ategeeza nti kimwenyamizza nnyo ebyofuzi okutandika okubireeta ne mu mateeka. Owanika otya mu kkooti atali Tuesday atali ki? Ne bakukkiriza obeeko byogamba kkooti. Ndaba nga tekibadde kituufu. Masitula Navuga yakusakidde gule ino ku lwa Bukedde TV.